Leero ku Lugonvu'S show. Sijja kukkiriza kunkubira plaster nga tompisirizzaamu waya z'amasannyalaze. Sijja kukkiriza si waya pipes. Sijja kukkiriza kunkubira plaster nga tompisirizzaamu pipe z'amazzi. Katire wako oyo omumbalidde otya akayumba kangaako mbeere nga gwe bw'omaliriza nze nzija ku installation yokka. Kakati ekisookera ddala tulinawo item esookera ddala y'ey'okuteekamu pipe waaka. Kati pipe waaka w'akayumba kano asobola okuba nga si wa bbeeyi nnyo. Lwa nsonga ennyumba eyo yeetaaga MK singo n'eddabo ne yeetaaga ne pipes. Then ne kaleba katona akagenda okutemamu ebintu ebyo bitambulira. MK abatamanyi MK ke kabokisi akasibwamu swiki oba socket. Ke kukola mu kisenge. Yes. Switch kwetuula oba socket kwetuula. Yes. Waliyo eza singo n'eza ddabo. Genda mu lwengo gye n'adduwe abajja bikulaga. Kakati bwe tulowooza nti tujja kwetaaga pipe waaka ne kaleba tuyinza okukozesaawo emitwalo nga 6 kuba ogwo mulimu mwangu oba 6 oba 7 kisinzira bargaining power bwetambudde newa distance weri okuva omukozi oyo leba mulimu gombi kubanga pipe ziyinza okuba za mitwalo nga 10. Then n'ogulayo ne MK za mitwalo tugambe nga 10. Then n'ogulayo ne ka meter box gaye ka mitwalo nga 3. Then ne tufunayo ne box ya main switch nayo tugambe ya mitwalo nga 8. Obutono kuba ne nyumba nga 25 kwa 3 material. Kati kitegeeza n'ereba ali wakati wa 25 na 3. Kitegeeza uteetaaga emitwalo nga 6. N'olwokuba twatunuddemu nti tuyinza okwagala ennyumba eno in case nga tumaze ogikuba plaster tugiyingira ate tusazeewo ne tugaa tuteekeremu ddala ne wires ne swiki ezo ne tugaa nti amasannyalaze gano tusooke tugawe $2 nga tugasabye naye tukoze wiring ne pipe waaka. Ogasaba kwa njawulo kusi kakoola muti gwatuuse mu lujja wagalabye wane wahaji gatuuse mama nabagamba ne mbagamba mujja kuba temuneetaaga amasannyalaze gwe twatwasooka okutwala okumuzimbira mukyala n'agamba amasannyalaze gali wala ne mugamba ojja kuba tonnagaagala nga waliwo agaleese omulala wagalabye yabadde tannaggala nnyumba nga neiba yagayisiza mukyala Namubiru amasannyalaze gatuuse gali manjuwo weetaaga solido yokka Lindirira